Nti munyivu olwa mama. Segirinya si munyivu. Munyivu pi alimba. Bulandi yange namba jenzimbi debanga lyonna mamo se bulandi yange namba urugendo rwange rwonna rwonna jenvudde kadugala nga nzija mbona bulandi ogise mukyala wange osaze wo ntunde. Yes. Segirinya mwana wa mama we ngatannafuuka muna byabufuzi yenna. Kitufu. Mwana wani? Wa mama we. Kwa abo bonna abogera tekuli yalumiddwa bisabya Segirinya. I know. Tekuli amanyi Segirinya gyavudde. Yes. Bakola ekintu kino n'okusetinga PA agambe nti Segirinya muki? Munyivu. To keep Segirinya as a political chi? Kali ya. Kumama wa Segirinya ne mukazi wa sura na embuliri kubombi ani gosubira okuba ne ATM ya Segirinya ne code. Kutu kwa Uganda BYOGERE yanaje sinzira kubate ngo tulabe banyewe balide dala nyongere kubate ngakuiza subscribing ngo sharing ngo commenting asa kono kunso mkutu kwa Uganda BYOGERE tugamba twina imo bulimbera eyo kola analysis gatira kunso akuvumbulira nsonga asa kono kuwemboze study za buli jonsa kakalaamu the answer ata aliko camera atuline banapa babiva organic natural health product banoka bako kuzibula mubiri asukari pressure alusazi ngagala kubate abakujanja ba umwami atawanyizibwa embere yo butonde mungeri ya ba mchala libido ngegende kendera access building Rubaga Road Dr. Senjube wali ne kati yafulumye mu kwali bweru eyo yanga ina fulumye mu kongenze bweru na yabana basigala bachaka kalabya mpola so kwate okuba kunambeli wa screen yao so kwate ngo mukwasaganya abana abali awo ni maso kwate akufunira dagala noterera dala bulungi nya kakati Sheikh America komo yalomba dua ayongera kwate nga kujukiza nti so kwate ngo ono munonya ako no WhatsApp ngo banokuba no mwebuza ko kunsonga zikutawanya nsonga za mukisa nsonga za mbera ya kutawanya mungeri mu bendala kwebuza kubizibunga gwe so kwate ngo mukubira ibintu bisigade bijja kwata bitamujja dala bulungi ngena ku eno ya abantu bebusika ku club 71 msajja kabaka jao agenda kuba bubongo mubali Mchifocho, wakola wanga katika kalamu ya kola kilabu ye na ya jira agira manya marami. Na ya katinza cheki, tugeendo kola. Tugeenda kukaste chirunji komba kukola. Komba kangeenda funi taka ebali bali. Ebali bali. Tusetinge tuzimbe yo kilabu. Ya Uganda BYOGERE. Oyaga lobe na mmeka. Ya Uganda reality. Abana banga kakalaamu tali kulaga chintu chona. Na inga kilabu ye musika. Tuba kubiriza mugende mu kilabu ye musika. Oyinza n'omusango omukulu nga ajogedde omwenyini nga mwali. Togenda yoko. Sigenda yo, genda yo, genda yo. Tuino genda yo musika. DJ Kezoni, na mugamba dakole nteekateeka. Tugende yo tukole yoko kushow. Kezoni olinda, kyoyagala sura chifu. Tukole yoko kushow. Tugende yoko nejaja ituli. Mutuna aveyo wajyo tunyumiza. Watu nagenda n'abantu bo batamale mirundi junior bakaye. Tugende nabo tuveyo lumu. Mweche chilo. Interview jaji komya. Tugatta manya mu interview eno. Bantu bataina eating order. Dulia elisema twagenda twali ne atwede tugenda ko omukulu nga tugenze ko kukalina yeje yoku eso. Sebo. Ukaye. Nangamba msajja ye pangira mu papati bit nange dozo laba walelo tuba gu. Ene kawala. Guni je amu wa mugezi. Nenda sebo uwe. Bamu wao bu. Walaba kungunguya gula wodi. Omuntu w'emyaka abiri mwena walola yo omuntu w'abiri mwena azimba kalina kati kubibiri kulika kitali kituufu ku myaka oba sente agamba wa myaka abiri mweji mwena kayenga w'omulaba kati same time bwalina bannange kalina ezitali mu nkokoto muzeegendereze zikuba abantu ojja kyala mu nyumba egende egwe sirabu ze ndi muzimbi mulimu pipe. Mulimu buli kimu. Paipu zino. Era tulatulanga olaba otutudde wano. Na ngamba ndowooza otudde ko kwa kira otula tula mbizimbi ko kutejja okukuba. Oyo seminti omusondere muveeko. Anyway. Kwagala nnyo kayo oba ozimba. Azimba yakubiri eno redi. Kayajja kulaga ebintu bya famire yandeeterako ebyapa bya waka wonna. Kati ngalokuwa bakayani famire.
Yonne byapa womita byaleta sichichi family. Allah. Ogitegera walileta chichi je chikulaga. Eh jalo kumuza ko mchala bamuita Mama Robin ali mu yukao. We bale kupate ngo tulaba. Waliwo ne mama wange Deni Maka ya yeche yako lumu asani ndunganga yakakoma ku South Africa. Yate asani yadda mukuba kwebaza. Na ya yaterera. Asani. Yaterera achapa achapa. Mwali kati akole emirimu. Ejengawo. Asani ndunga. Akola chi. Yafuna mudala gwa chapati. Ayimba. Ayimba wa. Ayimba mu byalo se. Yaone kukomera. Yabaye na kudangayo. Bwana wano we bakumanyi. Tumalaga palira mu sijata. Kati chanyu mu South Africa kukomera anti olwatu kati wali muteka mu okumuta kudda Kampala. Kati naye agamba yali South Africa. Wali mukomera. Kakati. Musajja wafe Segirinya. Tebichi alibirunji. Tebina kubera birunji ya daka muna katono. Kulio na kwetuali na waliri kukoti ya Buganda. Obujuli zivali wa bulese. Wajibisi ya bulese. Umulumirizanti ya inciting of violence. Leba guongirayo. Na ye. Echasi nzo kula maulide. Ye mama wa Segirinya. Ogenda kuparlamenti. Nibamu ochayo milioni tanu. Nibamu wa Segirinya. Oba familia ya Segirinya. Ya guni ya ala nise wanyana. Na nibamu ochayo milioni tanu tanu. Na bulikati. Abantu bachebuza. Segirinya goba suwiri anti na kati. Achato jezbo wako senteze kwa akaunti. Chisobo kachitio kuwira anga mama. Tasola kuwira anga afunezo senti. Tasola afuna yoko ezo senti. Kali zia inzo kuwatenga atambu ya agende kuparlamenti azifune. Amauli ya gafu butuke inaliko ne PPA wa personal assistant wa Segirinya. Ngatina ya muinterview. Nagati, Segirinya simu sanyufu. Simu sanyufu uluwa mama. Chuko urachia. Segirinya specifically simu ya ala ni wabidibitia. Ne Segirinya. Nti munyivu uluwa mama. Segirinya simu munyivu. Munyivu. Pia alimba. Webu ze muka kalamu. Kuparlamentu wa agenda wabantu bameko kufuna senti. Tudeyo. Aba family. Kwa babangawe bagenda. Bali bameka. Mama wa Segirinya. Mukazi wala ni Sewanyana. Ni mukazi wani. Wa Segirinya. Lwaki focus eri ku mama. Mama yasinga kulaga obutali bumativu. Mama omutima gwa mama. N'omukazi yaliyo. Ate mama, ekizibu ekiri nti mama buli watunula mu kamera alina omuntu erinnya lya appointinga. Nti nyambo ntera omwana abantu. Tekibasanyusa. Abantu balina sooka ne bategeera. Segirinya mwana wa mama we nga tannafuuka munnabyabufuzi yenna. Kituufu. Mwana waani? Wa mama we. Kwa babo nabo ogera tekuli ya yalumiddwa bisabya Segirinya. I know. Tekuli amanyi Segirinya gyavudde. Yes. Now. Segirinya mama wo gendo kabira president. Tekikwata ku Segirinya affiliation zaina. Kubanga bazadde baffe Katonda yabawa science ne logic nga batuzaala. Kakalaamu mama wo tewali ya musomesa nga akuzadde nti obwoka bukuluma. Nti akutonyeza obudagala mukundi. Yes, yes, yes. Okitegeera. Mama wo okwata ebintu n'okwata mu bukyafu n'okwata mu muliro no byonna n'asensinga Katonda yabawa science oyo yabamwerekera. So n'olw'ensonga eyo mama wa Segirinya nga Segirinya amaze okusibwa. Kidipendinga ku ye gw'oli mwana muto. Tuwasizza abakazi. Waliyo ebintu ebibeera mu maka. Nawe omusajja n'obyesonyiwa. Ensonga webange involving omwana waka. Kakalaamu nga bulwadde. Komera. Ekitegeera. Ebintu komera n'obulwadde ng'omukazi omwana gwo wamuzaalamu Kakalaamu. Yes, sir. Olekanga omukazi n'atekinga decision. Nainako anti wange obufumbo bwe bwafa ngate yafumbirwa omuntu ali prominent. Twalwaza omwana cancer. Mulago nekakasa nti omwana mulwadde waki? Cancer. Twali tugenda fenna campus. Nafuna nga ina katundu tutu muno. Nagenda bakaje mu ngoma nyaba wala. Nateka mulabisa bulungi mu nkwawaze mu ayambala buno butopu. Kati mwe bagenda okasalamu. Ogenda leta test. Nga balaga emberizi mbiri kasa yazi kutulamu dda. Ate nga ali ku heart side. Nga obujjanjabi bwetaaga immediate. Buli kintu ne kikola ki? Kino kyenkunyonyola Kakalaamu nti kya trendsetting to the marriage. Kubanga omusajja yatuuka mu ddwaliro ne bamugamba nti operation ya cancer oba ogenze indi oba mujago oba wa yemu ya kemochi
therapy. Tata w'omwana ye nayakkiriza n'agamba kakati tata w'omwana mama tata w'omwana n'atuka mu reality n'agamba omwana obulwadde buzze bukoze eki buzze bamujjanjabire wano wa Kampala. Hey! Mama yagamba oba Germany oba Australia oba wa kati ngayo musajja ategedde nti tugenda okkoma okugenda mu malwaliro tugenda osasula sente nyingi ate ng'obulwadde buno tebugenda ate buyina same treatment all the world. Naye nkugamba kakalaamu baatulavulinga ensi era omwana agenda okuva mu nsi nga sente tewakola ki era n'obufumule bukola ki nebufa because abakazi bo balina ekintu kirala ku mwana. Mumwijja kuddawo mulowooze temumanyi mama wa Segirinya wawulira ku mwana we. Ate namwe musiba mugamba Museveni yeyakola ki yeyamusiba kati era omukazi si munabyabufuzi era mwana mu Uganda era abantu bamanyi nti asembayo amaanyi yaani ye Museveni kati mwewuunyamu ki ekisooka mmwe ng'abannuupu bakola ekintu kino n'okusettinga PA agambe nti Segirinya muki munyiivu to keep Segirinya as a political ki kali ya because kino mama wa Segirinya kye yakoze kyamala dda okulaga nti mama bwe tugenda mu statement zakozesa kitegeeza mama agamba Segirinya wetondere president kiriza nti gukusinze nendiza mada what charges ono omukazi tamanyi yamanyi nti woga president nsonyiwanga bakola ki tatamanyi nti president okusonyiwa osoka kukiriza musango eyo prerogative president ajina okusonyiwa omuntu yenna naye ayinza kukusonyiwa ng'oli girute okitegeera kati we mwesiba ku mama wa Segirinya tugambe nti o Alan Ssewanya naye yetayinza ye kyeyakoze kirungi ku mama wa Segirinya ne mukazi wa Sula naye mbuliri ku bombi ani gw'osuubira okuba ne ATM ya Segirinya ne code mwera ebimu ku ebyo rapi atugamba nti Segirinya gyali yagamba nti ne mukyala we gw'abeera naye mu buli naye akkiriza amutunde bw'atyo PA limba kugambye akutte kaliya okitegeera omanye emyezi egibulayo Segirinya bamugyemu obwesigwe mu paalamenti waŋŋamba ebiri kati gwe kikyoyogerako omuntu ogenda mu paalamenti tizi 5-year job you are safe in some way insurance medical di obitegeera obudde bukola ki bugenda bano bali mu mamotoka bali mu bitiibwa oli ali munda kati gwokolawo ki ng'omwana wo yeye kati omukazi si politician nga mmwe yes there are faults here and there naye nazo zivudde ku your misguidance nga pate mwakolawo ki okitegede kakalaamu if we are a party netutegeera nti Segirinya aluddeyo mama we kubanga teyasooka kujja ku olwo netutegeera nti reaction yene jja yo pate yakolawo ki lubongeya yakolawo ki mmwe temulina rehabilitation gundi scheme okitegeera mwakima babi yali luddawa temulina muntu political commissar mu pate azza bantu ng'anda kitegeeza you have been ignoring the woman okutwala webatwala Segirinya mwogerera ku mitimbagano naye omukazi temumanyi kituufu kyakola ki kyayitamu if you were serious party okitegeera mwandibadde mwamuvinga dda ini ku maama waani Segirinya ne mumuwa ebigambo ebimugumya ne mumuwa keya ne mumulaga nti mugenda ku kintu kino omusango gwe mumugamba buli nnaku agenda mu kkooti nze ne Segirinya tulina kkooti days eziki zezimu Shamimu Malende yekka gw'olaba okyokka omukazi olubuto lukuze bampuuga balooya baseggona baani balubongeya yasomera na Harvard obwa looya tubufunyeemu ki ekitegeera ono munnabwe ali mu ki munda tozanyisanga politician bakusacrifice nga naye nga mu maaso balaga nti bali naawe naye nga they have what sacrificed to you bantu bameka abefulira Dr. Besigye ng'obamanyi face to face bamusinzanga nga Katonda obamanyi tobalabako kati politician bwati abeera wakola ki wafunira kati ba PA ekintu kyabalya nti nupu bulemu yaayo naye nupu eyina masinale buli we bafuna ekizibu bakolesawo mangu nnyo reaction ne bafuula kiri ekirala nga we bafuna biliyoni 3 kati bagenda abagamba tetufuna nga sente za ipod mawu n'abakola ki n'ababya ate ne mawu akuba ennaku zino ayina twiti gye yatadde buli olukya malaba muno ayina engeri gye yadisikuraibizemu Bobi Wine aga this is semi god of kamwokya olutalo lunagwa kasooke mba okubuuza kankubuuza nange mpulira bye babyogera awo
Na ye, omwana oliwe yagenda ne bamupatika kecho kuberanga bamugoba kusomero lwe bintu ntu bibayogera. Uno mulala we yafunye obukulu mu kusomero lya manyi te munaba kunyega ko yaddo muyo zayo za otukawo. Omwana Shadraka Mbogo Sharo Shadraka koyoza yoza ne muwala wa Faridachi nakazibwe. Njagadde nnyo kati ekigenda kya peninga nti kati ensi eri politiko yonna n'abaana mu campaigning amasomero era olaba confidence ba campaigning ya mu political color oyinaba wa nupu oba wa chatu se wawo hii yabadde wa nupu genda wene obwana obuto bu campaigning mu nupu na leo ne Kyambogo university aba university bali okebbo ne primary salomu ya wangu yawangulide mu nupu ne kala zonna ne poster twanjira ale poster yaji sawola chigira beke ata si ye kawo ne benalabi abanasa chengeza ku kugamba de culture Bobby Wine, niwe mba simuagala mu byobufuzi, ninokukiriza nti agudde ensama ki? Amaaso nti n'abaana abato mu ssomero. Bavudde ku by'okuwakalira emipiira aseno nabiki. Ekyo ky'amaanyi akikoze. We may disagree mu politics, olw'essayidi zino era tisinza ku referinga to acknowledge his influence. Yes. Era zino zonna kurashi ziriwo kuba yalina influence, n'emuvaako siddako wadde omunyega. Hey, atenze mbera kwata ina influence mugamba ki. Obo mutadde. Mutadde, zali twa mutadde tuli kwesen powers. All the way. Mumusigale mbikadde. Ku weekend tugenda wa? Weekend yeno. Tusubira ogenda. Tusubira ogenda mu kutwala Noah's Ark ebintu nabaddeyo. Nenjagala kutwalayo kakalaamu mfune depth. Yes, yabana Uganda mu coverage. Yes, yes. Ya kuwa mafuta olabo mulimo ogwettendo omukazi gwakola. Atowe twakubye omulanga abantu nebajja andamani naleta emifaliso. Andamani daku. Msajja oyo omulaba you may differ on anything. Naye ukituuka kukuyamba. Doesn't matter wano birthday yange yomu ku bantu abasinze okunjo kya yampe mitwala aga atano atoka wano iguni yakoza atya kuluno ani na iguni na Mary Flavia na Mlindo inga abuzi Flavia na Mlindo ambuzeeko nenga yampereza message nanga babyo nabigwa oyo bigwanga oyo na Mlindo akamilioni yo yagiteekawo nti yo ichuli wenja agala ajimpanga atenga wa people power Andaman na yeye ampaga atano nga present katibera ne birthday mu present birthday za mwate muziko sa mitwala atano atenga mweweze kuba mikubinganda za atano bevumu kubulabo labo mbagala nya abantu wadde bintu bikatotuke yo labo mulimo gwa manyi gwa mukazi gwakola abantu abo kakalaamu buli muntu ali mu nsi contender weyo embeera okera ne bagamba simanya akantu kakera musiwa ichi wewe tuogerera tachakola si chaulina obo muzala nenga tumuina ako bukodyo kubana bo basanyuka bazanya banyumya bawuliziganya ne banabwe so tulina okwagala ebifo bino ebyabakate yamba kubanga government season na worldwide ebifo biyambibwa community si community what work chanyambye nnyo nti olwayo gedde Andamani najja nagula zi mosquito net NWC waliwo moda ali Dubai bamita Eunice atunda mamotoka ga bay atenga modo oyo naye naleta mosquito net sino ne mifaliso kuluwa mukaga tugende tubitwaleyo tubidelivalinge tubiwene wide coverage ate tusabe abantu bongere okukola ki okuyamba ekyo kye nakola ku mazaali bwagange nange kwaga mitwala atano genaweebwa ne sente ez'enjawulo nintwala neguleka ebintu kombaka etambula business kombaka etambulira ddala era nga sawa zino tuli side za walingo yingira Buveruwero Luwero oddawa Oluwero odda walo town yenene mitiyana eba mitiyana eba bebera bomboroad mitiyana atelier eba jita wobulenzi wobulenzi bebera before Luwero akati wobulenzi we nabadde ku nyumba za figo we South Africa kalina beri ziri ku kubo nga asazewo isimange nenzi college zikwasaganye era nga sawa zino abakomba kabatu seyo daba balirizi nsobolo mu quotation week eno tulabenga tukole emirimu Ozate tuba sibu de banywani. Tuba sibu de kwati amutulaba. Mwebale nyomwebale ddala. Eno interview njikoze extensively kuba najiba dem. Yeah.
I took time. Nze wembera mu kifumbera paying attention to chi. The detail. We nabye gambye. Tebili ku bad heart. Yes. Bitufu ne wobo byagala, ne woba to byagala, zemba nino bikubulira. Yes sir. Nayenge sawa zino omukazi owamanyi Kampala, ye SN powers wobo yagala okwewola. Tutawana n'ogende wa Bugundi ole atugamba mbwa ayina amaanyi. Okakananga ali mazi yekanga chikere. Ah. Pulupate negende totali jiddira ali jiddira omwana oyo kasoka kala mwegeri jogende South Africa otio kutumira ayinzo kwito kuvuga to makakala mwe bintu nokati yali ku program yebine bigambo I all need naye katika kala mwe ngeri ayinzo ku South Africa na okita I saw you yeah that come on and yet to gano kuvuga kokochi ukakala mono mna mauri ayagala manyi standard cha semwanga mwachi sura oba wakati ko chopa chopa kwa sura kwa ngori yali mugaga ayinzo ba yali na 10 million dollar bed ati chopa chopa ya ajeta lina yaleta muddu awulira obusako mwe bunyiza abantu kakalaamu gojjo kweso bya santo ni zaze kigenda yo anasa gawa amaze ndi ku pulu pate wa toli dalya ndi ku pia zali ajagazi Tuwagala nyo, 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 tuwagala nyo,